Mu studios nyina omulangira Juma Kayima wa NRM Kaswa atajetimba naye byonna byayogera bikulaga nti musajja ddala NRM agitegerera ddala ate yava nayo mu nsikeri tagirinyidde ku State Square nedda. Tina Rotarian Lubowa Javira Sebina oyo wa National Platform nyendo mukunge wali 206 mumulabiranga ddala yajja kubaka wa parliament. Ate ono Kayima yajja kuba meya w'ekibuga ky'abaddugavu. Ekibuga ky'e Makindye. Gombola ye Makindye yonna. Kozi katwe ky'abubuga ky'abaddugavu. Era yensibuko y'ebyobufuzi. Ekyekatwe kye kisibukamu ebyobufuzi. Naye kati gwe bataakwe kalungi na kubeewuunya. Obadde n'abasajja omukoze ebintu bamakanika bonna babadde mu busiiba munja kubeewuunya. Ababeekatwe twakkaanyizza. Nja kubeewuunya. Baleese owaabwe. Baleese owaabwe. Go waabwe. Ate ffe tukyasinza okulonda. Yonna bwentambula emiruka 22 kati twayongeramu ebiri. Wayo katwe yo ekulimu 5. 22 nkyali wankizo ku bannange. Kale. Matovu wa Democratic Alliance naye atwegaseeko naye aganange bya mukaga nange nja kufuna ekifo kye nesimba mwawo. Kale katuduka ku speed ya kizungirizi olwakadde. Onakulaggulo wabadde okwekalakaasa mu Kampala kwa mirundi ebiri okusooka kwabadde kwa bannaffe aba kibiina kya Dr. Besigye ekipya kyali mu kuzimba babadde basatu bekalakasiza basatu nga kuliko Ingrid Turinawe yadde leader naye mu kwekalakasa okwo babakutte tebanatambula n'ebigere biwera badde bagenda ku parliament nga lwaki temuyimbula abantu baffe kubanga kooti yagambye emisango kooti ebadde bavunaana terina buyinza mubate kana president nedda sebo atonjeno yakugambye emisango gitwaliwa mu court in civilian nga court martial no nga Supreme Court yalagira temujja kuleta fujja ne bakwata badde bali awo ate aba ekisinde kya PLU ekino nga kya kikulirwa mutabani wa president Yoweri Kaguta Museveni mutabani wa CDF Muhoozi Kainerugaba bino bekalakase buno badde bayitirivu ddala era bakulembeddemu bakaba parliament benalabyeko kwabaddeko Michael Mawanda oyo mbaka veri mwankole aba mwankole yomuko babaddeko Honorable David Kabanda oyo weri Kasambya wa NRM nalabyeko Honorable Lwanga wa NUP ninako zino ayogera lulimi lupiero yu badde baganti tukoye ejogo lyabaka ba parliament abaze ku CDF waffe abaze ku principal waffe mu piero yu ne batanga mubo jja kuluwonze buli kaseera baga ajje wano tumwetaaga wano ajje wano lwaki awandya ku exanga tiguli mu kutugwenga omuntu si mu kutugwa UPDF bonna abaze bawandika banabayitanga bwe batyo baga nti no katwekalakase tulaga obunyivu eri okulumbagana omukulembeze waffe era abo polisi yabakiriza nibaga nti tuwafunye olukusa era tebatusa ku parliament bakumali katikati nibaga nti kale kasa message egenze twagala kwogera ku nsonga eyo kantandike ne mulangira Kayima bwenkanya buli luddawa lwaki mukkiriza aba PLU ne bekalakasa ne muleka aba FDC oba aba Katonga group ya Besigye ne batekalasa kyokubiri ensonga ezekalakasiza aba PLU gwe ozaba mwegumba bogamba nti ekyokuita General Muhoozi what's wrong with that yes CDF mkozi waffe mkozi wa government akule jeri yaffe bwe byawe bibuuzibwa yali waggulu w'amateeka lwitagenda mu parliament abakane bamubuuza ebibuuzo naye mu mutaze kulonda mbaba bakamugenda oyo nyeko tugenda mulwanyisa oyo samujunganda lwaki ayita General Muhoozi eyenkola si yabona kyemala gye tuli mu kuzimba si member wa PLU era okwekalakasa kwabwe sakwetabyemu naye kiri mu ssemateeka omuntu okulaga obutali bumatuvu bwe ng'ayita mu kwekalakasa okw'emirembe kasitaba nga talina ddembe lya muntu lyayonoonye baba nga basaba nga bagenda okulaga obutali bumativu ne babawa olukusa nze siyinza kubagaana era bwe wabaawo be baagaanye okwekalakasa nga tebafunye lukusa era babayimiriza bagoberedde mateeka ekya PLU nga yo baba nga bagaanyi bagamba nti tebaagala General Muhoozi nga CDF kugenda mu parliament ekyo kyanjawulo gye bali kuba nsuubira nti bw'abadde akiikirirwa mu parliament oluusi abamu baleeta ejjoogo ne bayita we bakoma mukulu aba mukulu
naye wano waliwo oyingiza oga nti sijja kukubiriza puroguramu eno ng'olina ensonga n'otabaawo waba wakutuulira muki mu ntebe era puroguramu n'agikubiriza kati obutali bumativu bwabwe ojja kubayita wano babyeyogerere sijja kuboogerera wabula ntangaaza bannayuganda nti okwekalakaasa kuli mu ssemateeka okulaga obutali bumativu ng'ogoberera amateeka ekya bano baganda baffe aba FDC bye baalaze nabo bajja ku mwogezi wa poliisi ababayimiriza bajja kujja babatangaaze ekyo eno kyogambyeko nti ekyomudereki nnyeko simanya niye nga tomutubuulidde nti bamugobye mu katale Gaba abalonzi bamugobye bamugobye genda toddamu olabiseeko mu kulonda nga kugenda kuddamu obadde oli ludda wano nga tutoba n'amazzi gaffe wano ku nnyanja waliwo abantu abadde bafa wano nga n'abaliko abavubuka mu kakiiko ko ng'okyali mu youth council yatufaako wano tolabikanga kozze mu biseera bya kalulu naye bamukutte ku nkoona naye ye tomwogeddeeko ensonga eyo ssebo nze sijja kugigendako nnyo eyaba Pierre y'okwekalakaasa kuba siri memba waabwe kale kangendewa Rotarian twogera ku bwenkanya abamu bakkirizibwa ala ne batakkirizibwa enkola eyo eri ku maddi bitwaba kuzimba demokrasi wa ggwanga lino twalabako abavuka mabegakaawo abali beekalakaasa ku bulyako obuli ku palamenti niba bayoola bonna naye emabega ntulaba ate abava erw'emiyaga nga bazze okwekalakaasa ku ssekikubo ne mu palamenti ne bayingira seba abaloodi n'ebipande byabwe naye abalaba bagisibira ku geeti wano tetulaba abeekalakaasa eggulu aba Pierre babakkiriza naye ate abagamba nti beesije mu mutee kooti yagamba dda bamuvunana mu bukyamu ate bo ne babakwata obwenkanya buli ludda waawo batula n'enkola ya demokrasiya. Era sebo ndowooza mwami Kayima obadde omutiso omugugu munene nnyo kubanga ekintu ky'obutali bwenkanya wano nabo bennyini bakimanyi nti n'okuswaza eggwanga lino kiriswaza kubanga gw'okwata ku kamera ate gulu baswadde ne bakowa ku kamera bano bagenza okwekalakaasa ku nsonga emanyiddwa obulungi nti abakulembeze baffe bonna mu gavumenti komiti zibayita komiti ya parliament za parliament nefasidi bamuyitako yes wakwate yajja ne yakiza n'abasinkana wakiri ye yabeera kuki ku Zoom nga bwe basaba naye tosobola ku okay CDF yaganye n'agamba yetajja kujja mu parliament ngamba jana bakwata bukwase onaba kubeki kakati ate okujjako okunoonya okulabikako ku kamera oli bamuyisa aganye era komiti yakomyawo kakati ate gwe nti oze kwekalakaasa kubanga bayise oli kino komiti parliament buvunaanyizibwa bwayo mwabaawo ekintu kyetategedde kyeyagala okuclarifyinga bannaffe aba gavumenti mu ofiisi zonna parliament erina obuyinza okukuyita nojja nokola ki nonyonyola amagye gagenza okugongera ku ssente za budget baganda musoke muleeta abakulira tulabe wano ebintu byayogere muti bitwewuunyisa ajja n'awandika ku mawanga amalala ajja tuleetera ebizibu n'awandika ku bakulembeze banne bano babeesije tugenda kubatta ajja tunyonyera byayogera nga CDF yes n'ebirala kubanga ye mukulu ow'ekitongole ekyo bwe baba bagambye nti tubadde tusaba ajje tukubaganye ebirowoozo tulabe kakati bw'abanga asazeewo ye n'agamba nti sigenda kugendayo ate gwe Kabanda kiki ekikutanula ogenda okuŋŋaanya abantu nti mujje ku street mukole ki so nze ndowooza nti abakulu bano ekisookera ddala bongera okwonoona eggwanga lyaffe nga balirabisa mu bintu ebyandibadde biggwa mu mbeera endala so kati obutali bwenkanya bo kati bano bamulangira Kayima bakimanyiira kyobulaga nti ebyo nze siina na comment naye nga nze nsuubira nti Pierre oyo eno okuva mukama waabwe bamulonda okubeera CDF mwaka guli gutandika eyo balondako ba minister abagikulira
kwe balondera babalamu okufuuka baminisita Abel Banyamutoro baani abo. Kakati eggwanga lyakirabanga nti mpozi emirimu gya PLU giringa eginafuyiziddwa nga bano bazze mu mainstream ki. Kakati bano banoonya engeri gye bakomawo okubeera relevant okubeera relevant mu community n'okubajjukira nti PLU yaliyo yali etandise okubaako byekola. Kati ovola nti bano bakabanda ate kabanda oyo naye yali omu ku baali basuubira okuweebwa obwa minisita. Kakati we bataamuwa naye kati ayagala akomewo alage nti tukyali bamaanyi we yaorganizing biki naye ndooza bamujjukire. Kakati ate noono mwami Mawanda ebizibu bye naye obimanyi. Kati agezaako naye kwesanitizinga okulaga nti waliwo ki PLU ekyali y'amaanyi era ekyali ku mulamwa. Naye nga buno obutali bwenkanya poliisi naye eri mu busoberwa obw'obujoozi obw'abakulu bano ate nga munange banaakola batya. Kakati bano aba-opposition bo buli lwe bajjayo omutwe kati olaba ensonga nga Ingrid gye babaddeko ogiraba nti nsonga erimu omuzinzi kubanga bano abasiba abali mu kkomera kooti bwemala okugamba nti batwalibwayo mu bukyamu nze era neewuunyiza teyalina buyinza nakubasindika mu kkomera. Nze neewuunyiza nemmawo okugamba mbu kooti teyagamba mbu babate waliwo ebintu ebimu nga kibeera obvious. Bakugambye nti gwe yatwalayo omuntu mu kkomera tewalina buyinza. Kitegeeza ki? Kitegeeza nti omuntu oyo teyandigenze in the first place teyandigenzeewa mu kkomera eryo. Kati kitegeeza nti abantu abo bateekwa kuteebwa immediately kubanga in the first place tebandigenze ki mu kkomera eryo. Kati we baba n'emisango emirala gwe wagambye tolina kyoyogera ate bwe bakugamba nti oli akutwalayo tolina buyinza kati baba balina kukuta buti. Ekiddirira bwe waba nga waliwo omusango baddamu ne baggulawo omusango ogwo ne bakukwata bano bannayuganda tebalina gye balaga. Kati Kizza Besigye alagawa. Naye katubuuze oyogedde ekya Nobert Mao Minister wa Justice yagenda nti kooti yagamba kubata niyagamba ku transferringa files zidde mu kooti eza civilians. Kakati twali mu parliament yawo nga ndaba Attorney General agamba nti nedda ekigenda okukolebwa tumaze okulagira DPP akolagane ne court martial balabe engeri gye bakisamu files zino. Kati mu mateeka kati muli bayivu kiba kitya bw'obanga kati baleeta amendments mu parliament ziri laikire era president yasinkanye kokasi NRM bakyuseemu nga Supreme Court bwe yalagira babage etteeka eppya. Kati Jameson Besigye abakyagirina kubanga bwe teeka ppya kati osobola okugulako omusango omukadde ate muteeke ppya bwebo obumenyi bw'amateeka tibena kuyimbulwa kati awo omuzungu kyayita impunity. Impunity nti omenya amateeka mu ngeri y'abanankola ki bagenda kunkola ki bayita obwakasajja fuba kubanga bakugambye nti kooti teriiwo mu mateeka. Kakati gwali tusobaga nti ate kangende kati omusango gwe gwaba kati wabanga waliwo amendment ezokukolebwa oba etteeka okuddamu kubagibwa obuto kakati liba terikukwata nga teririiwo ne bwolikola kati balize kati tosobola tekwata muntu mu tteeka ppya etteeka eppya omusango omukadde bwe bayita obutabulwa naye kati eno gavumenti yo bwetuuka n'etabulwa yesalawo okuteekawo bwakasajja fuba nosanga mu gavumenti yakola mu gavumenti ng'alwana gavumenti. Kakati nze njagala kutegeeza nti embeera eyo eri mu kattu naye ate embeera eno ey'obutali bwenkanya etandikidde okulagibwa kati nga tugenda mu biseera bino ebyokulonda era olaba wa gye tulaga. Yesebo Matovu njawula submission yo
ku nsonga eyo tugende ku kirala ate okutwaliza awamu eno Uganda yaffe ate nze wembeera wano ekatwe ku Dream TV bembeera emawokota jo nga wenagenda ndi mu kyalo mpulira nga njidyamu bulungi oli mumativu n'ebigenda mu maaso bwe ngenda nenzukwa ku nsalo za Uganda mpulira nga Uganda njidyamu naye abadde emuli bamativu naye ekya President Museveni okulonda CDF nga mutabani we yali land mine President Museveni gye weetega lwaki ate lwenebwatuka ojja kukyewuunya naye saba nyeebwatuke ng'okyali mulamu kubanga land mine eyinza okubeerawo ebbanga nebwatuka ng'ebwatukira ku bazzukulu ekirala lwaki nedde lwaki because ngambye land mine President Museveni gye wayeetega gye watega saba nye etulike ng'okyali mulamu naye bwe litulika nga toli mu nsi egenda kutulikira ku bazzukulu bo palamenti erina obuyinza nedda tusooke wali lwaki ogiyita land mine olw'ensonga because ekisooka General Muhoozi nga CDF waffe alina ebisanyizo byonna enfuula CDF is a Ugandan muyivu well trained agenze mu Sandhurst asomya amagye abadde ku ntalo nnyingi nnyo ani akugamba kyawandiikibwa mu ssemateeka w'eggwanga gwe wawandiika nga mazima katabo k'amawulire kabayita mazima amawulire gategeera bulungi kyawandiikibwa mu ssemateeka nti omwana wa president alina ebisanyizo byonna mu ssemateeka nga tekyawandiikibwa bambi General Museveni bambi CDF we waffe lyejje lya Uganda Pacific Forces majje gaabwe gafuka gaabwe lyaffe ffe tubasasula obuyinza bubakulukutako era bw'obuyiwa bukulukuta ne buva waggulu ne bukka wansi ku CDF ku presidenti ku mwaka ga presidenti nga bakulembera Uganda yes obuyinza bannange bubakulukutako tubulaba naye parliament erina obuyinza bwombanga mwagala mutambulize gavumenti mu mateeka obuyita omuntu yenna ali ku payroll ya gavumenti addukanya ogani ya gavumenti okujja okubaako byannyonnyola naye CDF olina ebintu byozise ng'owandiika ku mukutu gwo Parliament egenda kujja buli awandiika ku TikTok emuyite wali kiri ku maddi naawe ekyo Mr. Mugalula muve ku bintu ebyokubalaata naawe beeko byekola muve ku bintu ebyokubalaata awandiika ku pulogulenti gyammwe tukuwozese Parliament n'ekuyita n'ogiyisaamu olugaayo kakati n'olaba ne ba MP bawandiroozeza nti bategeera ekigende wali okutusinga mwe mwennyini muli mu Parliament ono gwe bakwata ku gyenguzi nono yes nono muvubuka omuto mwandi badde mugayidinga munnamwe kubanga ne Muhoozi akyali muvubuka mu myaka gye gyakivuka kyakito munnamwe mwandi badde mugayidinga nga mwagala okukulembera Uganda nga ninga mwagala okukulembera siku kifuba kati ate ovaayo tagwa ali mu Parliament naawe atulula mu bukiiko obuyita abantu ab'engeri ez'enjawulo okubaako ebintu bye batangaaza kino bandibanga basenze president naye banaita bajjagananga bafuna byemalakasa nga bawagira presidency yabutekola na makulu kubanga omuntu omutegeevu tasobola gendera ku ekyo kye baakoze nga bo ba M nala bayinza okujema nti nga baludde nga bakiranga omwana tubeera naye ng'akiranga naye bwe kiba ne kirimu n'abantu abakulu ng'abo abavubuka abakulu betulowooza nti no ba MP ne bitaba mu bikolwa ebyokumenya amateeka yes mwekalakasiza tugaana naye toyinza kuddaawo tekuwaga muntu nti togenda mu kakiiko kunnyonnyola kubanga bye bamuyitira si byakabi si lutalo bamuyita okunnyonnyola ku ya bejeti y'amagye yadde nga wona abalala babikolako kabenga waali baagala ggwe naye ne bateekako n'akawaayiro nti olina ebintu by'olokompokwa nabyo nga bikwata ku mawanga agatuliraanye bikwata ku nsi ez'ebweru bikwata kufe bannansi akakiiko kalina obuyinza omuyita ku ebyo kabuyina Parliament erina obuyinza naawe akakiiko akakiiko kalina obuyinza akabajeti Parliament erina obuyinza n'okuyita president okubaako engeri gy'annyonnyola eggwanga ebigenda mu maaso toyinza kubanga olina omukutu gwo n'oyisaako ogundi nja kumutemako omutwe
gundi ajja kufiira bw'ati ensi gundi tujja girumba lasa amanya biki ebigenda maaso waliwo omuwala yavayo n'abako byayogera ku deputy speaker ye nga tebamuyita abinyonyole n'abayumba buyombi mu parliament wabeerawo olukoso w'abantu naye newabeerawo ekitaliwo olukoso kyetutasobola kutwala nga olukoso I'm telling you ekintu ekikwatagana ku mawanga mulangira kayima agatuliraana president Museveni gyakola okulonda mutabani we ku CDF era Mugalula bw'obanga wasoma amawulire n'okola TV oba radio station nga mutabani we yasoma amawulire nga alina ebisaanyizo n'omumma omulimu ogwo oba wattima mu famire yo oba teweeyagaliza President Yoweri Kaguta Museveni okulonda Jeno Kaine Rugaba Kahemba Gwenzula ku bwa CDF agukuma mu nkuba ne gwaka okumuwa obwa CDF si kukyusa erinnya oli muto wange mumanyi oli muto wange muhozi mumanyi kati amanya tulina amanya tubayita kakati ekyokumuwa obwa CDF tiyamenya mateeka tulina UPDF Act erambika bulungi engeri ensonga z'amagye bwe zitambula bwe bakuzibwa bwe bekulembera n'abanawumula batambula batya mu basiviliani ebyo byonna bitambula bitya bulungi lwakuba nti abamu bagenda mu kintu kye batamanyi n'osanga ng'ono ye musawo wa bwongo ate omusanga yali mu kino yali mu kiri bannabyabufuzi kyekizibu ekibajjidde naffe bwe tunaavaawo nga tugoya kwekalakaasa nti ono mukozi wa yunivasite bamugobe kubanga yayingira mu byobufuzi naawe tukuyita akasajja kubanga oyambala ekkooti erimu olwa yeroyero endowooza z'abantu tuleme okuziteeka ku bantu eno suuti eyo keyakawembe eyo eno kawemba eyo kawembe eno bwe tunaavaawo nga tuga nti ono yasinye entayi erimu olwa gurini naye bamugobe mu nuupu tuleke kwekwasa busongasonga kino nkuwadde kyakulabirako ono tetujja muyita kasajja kubanga akola emakerere ng'ate ekyemakerere nga kikuluma nnyo nanti kigundi ya gavumenti si yunivasite ya gavumenti taweereza abantu oyinza oga gavumenti mbi mwokola nga gwe n'omulimu ogulina no njagadde kulaga abantu nti naffe tetujja kwekalakaasa kubanga mukozi ku yunivasite Makerere ngambye bwe nti nfuna bulungi mukulu Mugalula nti naffe tetujja kwekalakaasa bwe tuneekalakaasa tujja kuba tetuli bagunjufu kubanga ono mukozi wa gavumenti mukozi waki wa gavumenti era muweereza eriki gavumenti mu Makerere University naye ali mu ludda olw'ekibiina ekivuganya ki gavumenti era gyavuganyiza mukulu obadde oyogera nsirise ate nsuubira anti kati oli mu kumpaayiriza ate byogera tobimanyi someteeka anti kyekimu kye ŋŋambye wamma nkugambye bwe nti ngaffe bwe tutajja kwekalakaasa nti ono mukozi mu gavumenti Makerere University ayogera ku byabufuzi ng'ate akyaweereza mu ki Makerere ono naye alina eddembe okugenda mu byobufuzi wadde byawulayawula mu bantu wadde akola muki mutuufu kakati ne n'omuhoozi mutuufu okubeera CDF wadde mutabani wa president kyembadde ngezaako okumulambika lwakuba kikukutte bubi ono akifunye buki era ngambye tetujja muyita kasajja abasinga bw'oba okola mu gavumenti ng'ate ogirwana obanga akaki akasajja nti fo tupima buki kati balowooze nti ngambe nti ngejambadde baluti eno ku mutwe apima bali oyinza nti gavumenti tetuyambye nga loterian alina n'omulimu kizibu kye era ekyo kyekimuluma kubanga tamanyi bwejjayo etteeka olisome nze eriŋŋaana okwogera abadde mutuufu olaba bwazze nti yuna gyoli oli mutuufu n'oli muki naye kyageza okutegeeza nejje n'omuhoozi mutuufu okuba nti mwana wa president naye teriteeka likugaana nze sinayogera nze simanyi lwaki anumbaganye kati ekizibu kyono baga nti awali omulema tofunyizaawo ki mukulu matovu wamagova waffe Kahewa
awali omulema tebafunyiza kusoma ya Governor Bank of Uganda kulangira ekyo munoza otajani oli kiriya jage tonya buzibu badembo okuvuganya ne Bible ega nti ekibuuzo basobola okuwa answer nga batandikira mu kibuuzo mulangira ekyala kyawtene yali kiriya free by the way ne muhoza ali ni nedembo okukola comment yo muhoza naye ayine dembe okuteeka kinyalo okumanya Rotarian. Yes. Oli ku social media nkulaba. Yes. Singa obaako kyo postinga. Yes. Katugeze ku mpeereza ya government MB ey'emirimu obeta kusanyusiza. Obeta kusanyusiza ku abantu bo abanyende mukungu. Yes. N'okiwandiika ku mukutu gwo. Yes. Makerere University nejja mu parliament okusaba kasente. Yes. Bali wanti mutuyitule ne Rotarian oyo atulwe lwaki yawandiise ebintu ebibi ku government kisoboka. Kwaje kyawende kugena muhozi kayina lugaba. Ekisinziira kyoyogedde kubanga bano boki ekikonsani yaabwe yali nti ebintu omukulu bye yayogera bireetera eggwanga obuzibu n'okututabula ne bannaffe amawanga amalala bituleetera obuzibu nga ffe bannannyini bw'obanga naawe oli munnansi munnaffe tetuteekeddwa kutunuulira butunuulizi ng'ogenda mu maaso okutuleetera ebiyinza okutuleetera obuzibu kubanga Uganda tugivunaanyizibwako 100%. bwe gubanga omulamu sikuba nti Pulezidenti Museveni ye pulezidenti yafuga ne mutabani we ne mukyala we n'amaka ge nti be bavunaanyizibwa ku Uganda teyabaddewo 96 86 nga bwe balowooza n'olwekyo Gen. Museveni Uganda yaffe wagisangawo ojjagirekawo ate naffe tujjagirekawo naye we are concerned to Uganda okulaba ng'eddukanyizibwa mu ngeri entuufu egwanidde bw'oba nga tulina parliament tulina ekitongole ekiramuzi tulina executive gwe gy'okulembera n'olwekyo buli kitongole buli masiga galina okuweebwa ekitiibwa tosobola kubeera nga mutabani wali apostinga ebintu ebituleetera obulabe banabadde beekalakase tetujja kutwala emyanga ate ekikulu ekisusse naye ate baleme kuddaawo kuwagawaga muntu okwekalakasa okuddako kino muhozi yatukulemberamu tetumuganye ebyokwekalakasa tewali amugana kwekalakasa ye kenyini bo ku lwabwe kwabadde kutuufu nga bwe balaba naye nze ku lwange sikyabadde kituufu okuddira omuntu palamenti gweyise ate gwe MP ali mu palamenti n'otandika okuvaayo nga ogenda naawe kikinala mu makubo mbo olemesa omuntu omu okugenda mu palamenti okubaako byannyonnyola ng'ate byannyonnyola naawe bikwatako omuntu wabanga ayonna byawandise ku Congo ku Sudan naawe gwe kenyini nga MP otambula n'ogenda Sudan nga MP otambula n'ogenda Erasa n'ogenda Lungereza ne mwoba tukatuulako tomanyi bigenda maaso mu palamenti okwekalakasa mu masuuti tebagenda mu kakiiko kano ne bawakanya ekyokuyita mudana okujja ku luguudo badde anti nze nkubulidde nti Kabanda y'omu ku baasigalira luli era yayisibwa bubi nnyo okulaba nti tebaamuwaki bwa minisita oli Mawanda ayina ebizibu sanitizing mu luzungu kati bakwita sanitizing ali mu kwesanitizinga so kakati ekisookera banoonya sympathy babalabe bakola bwe bati basobole okubeera nga bakola ki nga babaleetagenze eri mu bukiiko bwa palamenti ezo ne bazimalira eyo temuyita munnaffe kubanga eri mu palamenti ffe tugendayo era obukiiko akakiiko ne bwe kabanga oli si memba waako akkirizibwa okujja okukatulako bwe wabaawo ensonga zayagala okola ki okwetegereza obuzibu bwe tusinkanye nti abakulu bano babalagalwa nnyo kamulali gwe batalidde bw'oyogera ku nsonga eyaabwe bakambuwala nnyo mukulu ono mukuwadde ekyemakerere ku mukulu ono oli muganda wange oli mutabani we yali mu dduuka ekatwe nga taliyo naye tetwekalakasangako nti lwaki owa omwana omulimu ffe nga waliwo kakati nga ye bw'alina omwana akuze ng'asobola okukola mu dduuka nga taliiwo n'aweereza n'amubeeramu interest nga musuubiramu ebirungi nti ajja kukola waatali ne gavumenti ati bw'oba nga omwana ayina ebisaanyizo ebimufuula CDF
president okumulonda si kimusemu N'okwekalakaasa. era kati mu byokwekalakaasa olinga agamba nakuga nti wana ababadde bagenze aba FDC ogenda naye abo kale Katonga group naye si FDC abo FDC bajja tuvunaana nti tubasibako abekalakaasa kale sikimanyi ekyabesigye ne Lukwago bwe baba nga bagenze okwekalakaasa nga bagenda ku parliament bayinza okuba nabo babadde mu musobi watirisi baligenze ku prison gye basibira abantu ne balagira naye nabo balitambudde bagenda Luzira ne baga nti abange omuntu waffe ali muno mumute mumutuwe ate bagaya ku parliament etali musibe kati ndowooza olaba bintu bitambula. President Museveni yalonze governor wa bank enkulu omupya ye mukulu Michael Atingi Ego. Atingi Ego ono yabadde acting governor wa Bank of Uganda. Bank eno Central Bank yekulira banka zonna mu ggwanga. Kakati yamulonze namwe kati sebo nkujjuza gwe governor. Omukulu oyo Michael Atingi Ego yajja kuba kifo kino mu yali mwaka gwa 2000 ndowooza mu gwokusatu. Emyaka ligenda ku myaka kumpi ng'esatu kati nga musajja mukulu governor Bambi naye yafa. Ono bamulonda nga deputy kati nakola nga acting. Nona kulo President Museveni yagenda nti emyaka esatu nga tuna governor tuswala namwe kati gwe governor era nalonda ne Augustus Nwagaba onamanyikiddwa nnyo munne wa mukulu Roteria nyono lwo wajja vira abadi wali mu setendekere Makerere era sebu tukuyoza mwagudde mu bintu kati Makerere kati ye Augustus Nwagaba ne yamazedda okufuuka the new deputy governor Bank of Uganda. Ndabye abantu bangi abaweza obubaka nga babayoza bagenti kyo mugudde mu bintu babayozayozeza messages nyingi wano nziraba eziga nti Professor Augustus Nwagaba bali balwaona dda oli musajja mugezi nnyo kansokere ewa Roteria kubanga Roteria nyono mukugu mu byokubala mukugu mu byensimbi era ndowooza sebo NUP ina omusajja agendo gitaasa kubanga musajja mukugu wali mu setendekero ekule Makerere gwa mu department y'ebyensimbi kitwagala okumanya kusomoozebwa ki ekyoka Governor Bank of Uganda ekola mirimu ki Governor Bank of Uganda akola mirimu ki kusomoozebwa ki gumukulowoozako abakuba no kwebolekedde naddala nga Mike ono waberedde acting governor twafiirwa buwumbi 6 n'okusoba zabbiwa mu Bank of Uganda nati president gwe yawadde ekifo ekyo bolekedde kusomoozebwa ki abakulu bano sebo nsonyiwa katono nnyo ndoza njagala kusooka kuyambako mwami Kayima omulangira Kayima katono nnyo olw'ensonga nti kamuyingidde njagala kuyamba ne bwe mufaananye ndowooza nti Munnayuganda yenna kubanga wenzo gende eyo ku street notandika okunyumya byotamanyi kato wali mu kibuga ky'abadde Munnayuganda yenna waddembe okwogera tulumba mpola okwogera ku nsonga eziri mu ggwanga omukozi wa gavumenti oba omuntu akola mu kitongole kyonna naye Munnayuganda akkirizibwa ensonga lwaki maze emyaka wane mingi nga twogera ku nsonga zino era towulirangayo muntu anvunaana naye kyotakkirizibwa kwe kubeera mu byobufuzi biri ebyakaasa mmeeme era Electoral Commission yatuwadda program nti buli mukozi wa gavumenti oba omukozi w'ekitongole time omwezi ogw'omukaaga teri muntu akkirizibwa kubanga okola ki otambuza ebyobufuzi ng'ate okola ki era n'abeera ng'ayagala okugenda mu byobufuzi ajja ku resigninga kakati eyo kyembadde njagala okuclarifyinga nti ffe tetulina mateeka ge tumenya okwogera ku nsonga z'eggwanga bagamenya kakati ekya gavana obuuziza sebo naye ebbanka emirimu gyayo banka enkulu ey'eggwanga kimu ku institution enkulu ennyo ezirina okulaba nga ebyenfuna by'eggwanga bitambula bulungi era banka eno egimu ku mirimu emikulu
gy'erina okulaba kwe kulaba nti ekisookera ddala essente z'eggwanga ziweebwa ekitiibwa era yerina obuvunaanyizibwa obw'okukuba ssente okuprintinga ssente z'eggwanga. Kakati ekyokubiri kulaba nga ebbanka zino ez'obusuubuzi zitambuza bulungi emirimu gyaki egy'ebyensimbi era waliwo n'ekitongole ekirala ekya gavumenti ekya financial intelligence okulaba nti kibeeramu nga kitambula kikola mu background nga kikola emirimu gyakyo okulaba nti ebbanka zino ez'ebyobusuubuzi zitambuza bulungi essente z'eggwanga. Gwe njagala olabe ekyokulabirako nti singa buli muntu asobola okubeera n'essente zonna z'ayagala nga teziyise mu credit system, waliwo kye tuyita credit system, kyandibadde kitya. Kyobola nti okulaba nti bank sente abakubi b'ebicupuli tebeegazaanya, commercial banks zifuna amagoba ag'amatuufu obutanyigiriza bannayuganda, n'okulaba nti emiwendo gy'ebintu tegipaaluuka, controlling inflation. So nga kikozesa ze tuyita monetary policies nti bwekiraba nti essente zigenze nyingi nnyo mu bantu nekisala amagezi nga kiyita mu commercial banks sente okulaba nga zivaayo mu bantu ne zikendeera, ate bwe kiraba nga zikendedde nnyo mu bantu ne kisala amagezi era nga kiyita mu commercial banks ne kyongeramu ki essente. So kakati okulondebwa kw'abakulu bano ojjukira bulungi nti emabega eri mu mwaka gwa 2022 waliwo omukulu gwe bayitanga Louis Kasekende ye yali omumyuka wa gavana era ebiseera ebyo nga mukulu Dr. Mutebira atandise okunafuwa waliwo endowooza nti Kasekende oyo yali alina okukolaki, yali alina okujja okuddira gavana mu bigere, naye ebyagwawo awo n'obitegeera ebizibu bye byeyafuna ne bakimuteekako nti yeyagazaawo zi banka ezo ez'ebyobusuubuzi ze baggalawo mugiranaawo. Kati ffe tulowooza nti mu bunafu bwa gavumenti bwe yakwatamu ensonga eyo Kasekende yali sacrificed. Era kati awo waliwo gap okunoonya ani anaamuddira mu bigere era erisiti eyasooka okufulumizibwa ate Atingeego si ye yali waggulu, waliwo omusajja wa Damani Sambode yali ku executive, yabadde akola nga non-executive board member wa Stanbic Bank. Kati oyo yali gwe baali bagamba nti lisiti gye baweereza mu M7 ye yali nga eyali waggulu wa bano ba Atingeego. Naye Atingeego naye musajja muyivu nnyo, ate ebya banka abiruddemu, ebya IMF yakolayoko. So kati naye si musajja mutene era tusuubira nti lino ebbanga lyabadde amazeewo kiseera kino ekiyise emabega abaddeko byakoze. Challenges zibaddewo naye abadde agezezzaako, kati okugeza abadde agezezzaako okukwata inflation ebadde tenaabuuse nnyo. Era olaba inflation wali mu mwaka gwa 2023 average okutwaliza ewamu yatambulira ku butundutundu 5.3% okutwaliza ewamu, ate wano mu 2024 etambulidde ku butundutundu 3.3. Kati abadde agezezzaako okulaba nti akola ki, nti regulatinga ensonga ya interest rate yeno because ekosa nnyo abasuubuzi baffe. Sente gwe musolo gw'osasula ku businza abakuwoze ekyo lwaki Bank of Uganda tekya restinga? Olaba ati nasolo kikwasaganya obwe bunafu obumu, ate interest rate eyo ne mu mbalirira yaayo
namwe mulimu obuzibu kubanga because commercial banks zino oyinza nti central bank is controlling exactly naye bank of Uganda bakola bulungi mulimu gwayo anti kati bwe tubeera mu free economy free market economy wabeerawo okulekamu abantu abasuubuzi bakompitinge kyova olaba nti ogenda mu Stanbic ne bakugamba nti tujja kuweera ku 22%. N'ogenda mu Centenary ne bakugamba nti tugenda kuweera ku 18%. Kati ekyo ky'okompitinga okubeera nti central bank is controlling tetusobola kuteekawo fixed rate nti mukyajinge rate bweti naye ye baleka bafune engeri gye bafloatingiramu. Ekizibu ekiri mu interest rates kyekyokubeera nti bwe bazireka nga ziri floating abakulu bano rate zigenda zikyuka neno gye mwakkiriziganyako ng'ofuna loan eno nga weewola nebeera nga bagikyusa okubeera nti erinnya obekka kati awo wakyali obuzibu naye era commercial Bank of Uganda erina obuvunaanyizibwa okulaba nti tepaala nnyo kugenda wala nnyo kuva mu nga supervisor waazo. Nuwagaba ono omulaba wa kakati Nuwagaba nga sinatuuka ku Nuwagaba budde butuggwako kale Nuwagaba y'omu ku baprofesa abalaze nti basobola okukola omulimu guno ogwa kubanga musajja mwivu bagamba nti era ekifeera mu kiziza yeri anti kati Nuwagaba aludde mu kintu kino ekyoku is a consultant yeebuzibwako ensonga era y'omu ku baprofesa ab'economics abasobodde okuteeka bye basomesa mu nkola kubanga ye yatandikawo consultancy era abadde awa gavumenti amagezi ku bikwatagana ne poverty eradication kukendeeza kuki ku bwavu mu ggwanga. Kakati challenge gy'alina omanyi omusajja ono permanent secretary wa Gobi Ramadan yes wa finance nti bwe yali akyali musomesa eri yali musajja nga w'amaanyi nnyo nga policies akola ki azimulungula bulungi ku TV ku radio bwe yajja eno munda ne bamugamba nti kakati by'obadde oyogera ku TV jangu okole ki obituukirize kati challenge ze yasanga eyo era owulira kati musajja agenda mpola ayogera mpola takyali ng'oli owaffe kakati Nuwagaba abadde firebrand kakati bamugamba nti jangu by'obadde oyogera okole ki obikole obiteeke mu nkola naye ng'abadde yeprovinze kubanga ye musajja akoze ssente musajja mugagga alaze nti bye yasoma asobola obiteeka mu nkola kubanga abaddewo obuzibu nti amuntu abamu abayivu ennyo ba profesa bakoma kola research ne bakomaawo okuteeka mu nkola ebintu ne kibakaluubiriza naye nabadde alaze nti asobola okuteeka mu nkola byasomye. Kale mulangira obudde butuggwako naye banka zino commercial banka zize zibba abantu ne batwala ettaka ly'abantu ne batwala amayumba g'abantu nga balinga batagambwa kutolooza nti Bank of Uganda eyandikoze omulimu ogwo kuba ye supervisor wa zino banka yeebakidde ku mulimu tulowooze nti ono omupya anaasobola tuyamba na handling ekintu ekyo. Gansooka enjozeyoze ating ego Mike olw'omulimu ogwamuweereddwa n'akakasibwa ku bwa Governor Bank of Uganda kubanga omuntu atannaba kusobya tetuyinza kumunenya tumwagaliza bwagaliza naye ekyomukisa omulungi nti abadde deputy nga mwali era ng'abadde acting naye bannayuganda era baga tetulina governor naye nga tewaliwo ki acting ffe tujja kumusaba nti ebizibu ebibaddemu alongoose kyekyalibadde ekikulu era nja kwebaza Monalotarian bw'abadde ayogera ku nsonga eziyamba abantu bwe twalibadde tumusuubiramu era abadde ayogera bulungi nga talina kyekubira lwakuba nti waliwo kali kajja buki
kajja buzi nti bwoba onoonya sympathy nti weefuula atayagala ki government senga onootambuliraawo so ne mukungu bali mukukwasa abantu zino ettaka ly'abantu era babawazironi ne profesa Nuwagaba naye katumusabe nti ino jazze atuukirize emirimu egimuleese ne kano sinza keerabira nti mukulu Matovu mukulu Serwada Robinson owa public health Makindye akutumidde naga nti naye salawo obabuulire mangu ng'ogendayo kadi kwonojjira tuva wano tugenda mulangira budde butuweddeko bizangende wa Matovu kakati badde maliriza n'ekyo kali kadde kankwata kubanga Serwadda munywanyi ate nga n'owerinnya sosenga nti ntumire owerinnya wange mundabire eyatuterawo terefayina kwe muli kakati ensonga eyo gyoyogeddeko nkulu nnyo nja kumusaba njagala kusaba gavana omujja atuule ne commercial banks zonna alabe bwe bayinza okulongoosa etteeka erya banka ezo kubawolera ssente omuntu bw'abanga wabaddewo enjega yonna n'akosebwamu mu nsasula ya looni ye nga tebannabawa bintu ebyo basooke baweebweyo omukisa okutuula naye balabe bw'ayinza okusasula ne bw'abanga abeextendinga period eri gye bamwe ne bagyongezayo ng'ebbanja gye riri n'ebbanga libamwongedde nga nyo lyakusasulira mu looni ye kiyamba okusinga luli bwe yeewola miliyoni 3 nga batwala ekintu kya buwumbi 3 ate baba bo batwalira n'okutunda tebatuula ku mmeeza nti tutunde tuggyeko ezaffe commercial banks ezisinga zitwala ebintu n'okusinga ate kati bamane lenders ekyo twagala etteeka batuule balikiwinge olebe bayamba bannansi ekimu ku bise ebyobusuubuzi wano ye interest rate abasuubuzi bakaaba nti sente zo zitwewola amagoba ge bateekako mangi nnyo tulowooza nti gavana omupya ekyasobola okyandolinga kubanga ye okusooka kantereeze ekya Serwadda wendi nze nga Matovu kukiikirira omuka gw'ekatwe bannakatwe mummanyi nze nga Matovu saala kweteekako obwebintu bulala nnyo mu kiseera kino naye ekya Bank of Uganda interest rate enyigiriza abasuubuzi etunyigiriza nnyo eteefiirayo nze omu ku beewozi nkolagana nnyo ne banks ezo okwewola essente oluusi ne bamanilenda naye regulations ezo zikolebwa ebiseera ebisinga parliament oluusi nayo eyinza okuba nga eregeeza nnyo parliament egenda nekola amateeka kati financial bill ngeyo ng'egikoze ate netawaayo time ku kyekinga teeka lye yakola liyimiridde litya mu mpeereza eri abantu naye nga yewulira abantu bakaaba ekirala gavana yalondeddwa naye gavana kubanga yaweereddwa obuyinza obujjuvu ng'abadde mu banka obutitimbe bw'ensimbi ne bubula omuntu anyiga atya epesa erisindika ssente somewhere nga gavana wa Bank of Uganda nga tamanyi kale oba manager wa branch manager wa branch ku banka emu ekatwe obutitimbe bw'ensimbi bwe tebufuluma mutya mu banka oba okubuwola omuntu nga banka manager nga tamanyi n'olwekyo eyo scandal ebadde muziyiza okuweebwa obuvunaanyizibwa obwo yandibadde taweebwa obuvunaanyizibwa okuggyako nga president alina kyamanya ebyabwe ku bya ssente ezo munda byebamanyi kubanga si kyekisoose era badde balina okubisa ssente beekubisizaamu n'ezaabwe era yaliwo si omu ku baaliwo oyo omusajja si yaliwo mu kiseera ekyo ebitereka by'ensimbi bye byajjira yali munda mu banka omwo kati nze neewuunya poliisi omulalo tabeera nannyini nti newunya poliisi okukwata abantu abangi okuva mu banka eyo ne bavunaanibwa ku nsimbi ezo ezaakoze ye n'alekebwawo kale tusaba palamenti ensonga eyo nga tugenda sebo loteria olwaleero ekitebe kyo balangirira candidate era ensi yonna erindiridde omukka omweru kusokera ddala njagala kwebaza yesebo musuubire omukka omweru okufuluma olwaleero NUP njagala kwebaza pulezidenti wange Robert Kyagulanyi Ssentamu n'olukiiko lwonna kubanga baatuula oba badde bakola election management committee EMC yes olukiiko ne Captain Lubongoya management committee nanti Captain Lubongoya kubanga bakola byanjawulo sebo era omukulu yatugambye nti ku ground twamaze okugenda 40% exactly wano vetting 50% debate 10% bakola byanjawulo omanyi NUP bwoba obadde ogigoberera bulungi mwami Galula okubira ddala eri mu kuteekebwawo bano abasajja baba bagirindidde wano
bagenda okola ng'eyise baba bagirindidde wano bagenda okola kati baali bateeze nga balowooza nti bagenda kudda mu katemba nga bano gwe balimu naye kubanga kati process eno ebadde etambula bulungi nnyo abantu mulinde omukka omweru era omuntu yenna ekibiina bwe kinatukwasa tusaba bannakawempe north mwenna gomba musimba emabega kubanga ensi Uganda nuupu yokka yeraze transparency era ng'ekibiina mu process eyo tweyanziza nnyo bannannyendo mukungwe mbagala nnyo mukama abakuume Ssaabasajja bannakato ku kibuga ky'abaddugavu bannamakindye mbagaliza olunaku olulungi tugende tukole obwavu lwoya lwa mu nnyindo olina kulwekuulamu weka gavumenti ekuyamba olina kyokola ku nsonga y'ekawempe Democratic Alliance wiiki eno tugenda kubawo omuntu tuli ku ground okulaba nga tubawo omuntu nze Moses Bugala njya bebaza mu program Aaron thanks so much eri mu control room